Bano babadde bakutte ebipande nga kuliko obubaka obuvumirira entambuza y'emirimu mu yafeesi ya Sente bono Sambwa George era nga gye boolekera. Wabula tebamusanze ku ofisi nga bwe basanzeewo babategeezezza ng'ensonga zaabwe bwe zirina okukolebwako ssentebe yennyini. Alinda ekyamaanyi. Sina nze bingi byakwogera. Abatuuze bano bagamba nti mutuuze munnaabwe yali akolera Saudi Arabia wabula olw'obutaba na akawunta kwateeka ssente ze yasalawo aziweereze nga mukwano gwe gwe basabanga naye ku kyaki. Kyokka Namubirugole nti buli ssente yamuweebwanga ng'agikuba ku mutwe. Namuvo atubuulidde nti ssente zaamumenya ng'azikola bw'asindikira mukwano gwe Namubiru. Kyokka kimubuuseeko nga ssente zonna obukadde 9 yabulya. Anoonya mu mikwano gyange kubanga oyo mukyala mukwano gwange. Nga mukwano gwange kuba nalina emikwano ebiri omulala ng'ali bweru n'oyo maamugani. Nende siga maamugani maamugani mugule wa akaunti yofuna muno mugule akaunti y'abantu babiri. Maamugani nangamba omuntu omulala ambuse nagula wa akaunti yekka. Bagula wa akaunti yekka nangamba nabimaze nanga nalina esiga kubanga nze ndi muntu wa dini bwe nteeka ssente ezo mu ssente zange ziba za kikolimo nange ne mwesiga ku mutima. Nembeerayo nga ndi mugumu n'entandika okukola ne mmala emyezi mukaaga nga sirina simu naye nga ssente ziira mu nyumba ate nga za bunkenge. Nempeza emyezi mukaaga ne mbagamba bana njagala simu ne bampa simu ne nkwata ssente nasindikira maamugani obukadde bwali mukaaga omulundi gumu. Ne nzimuwa n'angamba akawunti gye naguddewo yiino eri bw'eti n'aginfa n'enteekayo ssente ne nziraba ng'azimpadde. Omulundi ogwokubiri ne mbeerayo ne nguma. Nga sente okuzisindika lutalo mu famire gye nali nkolamu. Mu bulumi obungi bwe bankuba n'enzira ku woofiisi ŋŋaŋŋanya obakolera bakama bange. Ne nkwata ssente zange yali January ne nsindika ssente. Maamuga nnaasevinga ssente ezo nasindika obukadde 5 n'emitwalo 5. Maamuga nnaasigazaako ssente obukadde 4 n'emitwalo 9. Nazongera ku sente zaalina. Oluvannyuma Florence Namuvo yasalawo okuwamba akayumba Namubiru mwe yali akolera akajemu sente ze. Wabula ono atubuulidde nti akayumba kano kali ku woofiisi ya ssentebe George kyokka kimwewuunyisa nga buli lukya bamusiba mu Kkomera ku nsonga z'atategera bulungi kyokka agamba nti ssente bono yabirimu. Netuuka ne mbuuza kyama ky'amaanyi nze omuntu abanja nze neekubaakuba ne ŋŋamba nze munoonye nga munnange nga yeetaze na kulipootinga ntalinayo yadde ekikumi. Naye era nze omunaku ne nsigala nga nnyigirizibwa n'essaawa ya leero. Kati oluvannyuma lw'embeera okumulemerera yazzeeyo mu kwoza engoye ku kyalo so nga yali abivuddemu. Ono agambye nti takyalina wakusula kuba wakolera wabadde asula wabula ssentebe embeera gy'amutaddeko ya kumutulugunya. Nadde ekikumi sirina nnyumba mu nsula nti eno ngisasula wensula wenkolera. Sawa yonna oboolyawo nga abasirikale bakuyita bakuzzeeno akukubira amasimu agakukangakanga buli wamu babeera bakuyita. Abatuuze abasangiddwawo bavumiridde ebikolwa ebyokulya ssente z'abankuba Kyeeyo nti kuba bazimenyekera. Bagenda okuva eno emabega nga ne famire si nnungi naye nze kye nnalabawo kye nnasalawo kye ndaba nti ssente ezo kanziwe maama wange azirye manye nti maama wange yakoze eki yaziridde. Bagende bweru ne bakolera obwerere ssente zaabwe ne bazitwala. Ye ssentebe George Sambwa ku lukomo lw'essimu ategeezezza ng'ensonga zino bwe zeeyongerayo ewa State Attorney wabula bakira bino abyogera bw'atiisatiisa obutafulumya ggulire lino. Statement nga tetunatuula mujja kujja ali ku poliisi. State Attorney zaavuddeyo n'azisindika wa CRO. Kula nategedde butegezi kitugenze ne CRO tugenda kutuuza abakyala bano buli ababanjagana. Mi olabe bwesikwa wabira.